Olutalo lwa Diana Nabatanzi ne mukwano gwe Nampijja Florence mubadde mulumanyi? Mumanyi lwaki bano ab'emikwano ababiri bakyayomba mpaka olunaku olwaleero? Kigambibwa nti bano ababiri bayina olutalo olw'omunda lwe bazzenga balwana olwabaviirako okwawukana paka olunaku olwaleero. Era nga kigambibwa nti mwana muwala Diana Nabatanzi obulungi bwe bwasikiriza omuganzi oba bba wa Nampijja Florence kye kyabaviirako okwawukana. Omu ku bo yayagala bba wa munne. Ebyo bya mumbu. Nga bw'omanyi nti bino ebintu tuludde nga tubiwulira, wabula we babuuza Nampijja Florence ekyamwawula ne mukwano gwe Diana Nabatanzi, yagamba tetwawukanangako, wabula omuntu nga ayina obuzibu oba ng'ayinamu obuzibu n'omuntu obeera omulaba, buli we bamubuuza mukwano gwe abuuza mukwano gwange kikeeka akabonero akasooka. Omuntu omulala ayinza okugamba mbu ayina emikwano gye mingi. Nedda, omuntu abeerako ne mukwano gwe, nga bwe bakugamba mukwano gwe osooka kwogera muntu ogwo kuba gwe gwe omanyi nti mukwano gwo. Bano nno baayawukana ne baawukanira ddala, ekyaleetera Diana Nabatanzi okuva ne mu by'okuzannya emizannyo. Mwenna ekyo mubadde mukiraba. Wabula olunaku olwaleero mbaleetedde akatambi akava mu muntu abadde anoonyereza olutalo lw'abano ababiri kwe lwava, wabula n'abaako by'atugamba. Tugenda kubanga tubibateerawo wano. Saagala muntu ava eri agambe nti Adita yagambye, saagambye, wabula nange ndeese byogeddwa. Yenze Shila Adita, ŋŋenda bba nga mbateerayo obutambi nga we buti. Wabula gwe atannaba kubanga osubscribing, obutambi buno bigenda kubanga bukuyitako. Ky'olina okukola kiri kimu, subscribing, okwate kadde nga buli vidiyo yonna yonna gye nteekayo ekutuukako bulungi. Teweerabira commentinga, comments zammwe tuziyigamu ebintu bingi. Wabula ate kye tuba tusobeza mu vidiyo, tuba tukusaba gwe ng'ali mu kulaba otuyambe otutereeze. Mbatumiddeko era mbeebaza nnyo yonna gye musinziira okulaba obutambi bwange mu mawanga ag'enjawulo. Mwebale kwefiiriza budde, mwebale kwefiiriza wifi zammwe, data wammwe, n'otuula olabe obutambi nga bwe buti. Tugenda kubanga tubateerayo obutambi obukakasa ebigambo bye ndi mu kwogera. Muwulirize nammwe musalewo. Mmwe mwenna mwenna abalina ba best friends, mukirowoozaako ki? Gw'olowooza bano ababiri basaanye bagonjoole ensonga baddemu bakwatagane oba nedda? Ye gw'olowooza kyava ku mpalana nti omu asinga munne nga ebyogerwa oba nedda, oba omu ku bo yafuna emirimu egy'enjawulo ne gimufuula okuba nga akola nnyo nga takyafuna budde bwa muntu mulala? Ye gw'olowooza ab'emikwano ako akantu akatono kasobola obbawula oba nedda? Nze ku lwange sisuubira, mpozzi nga waliwo ekintu ekinene ekisingawo kye tubadde tetumanyi. Katugendeko mu katambi ate era tubeere nga tukomawo. Nampijja ne Diana, Diana alyoka ave ne mwa romantic. Ate baŋŋamba mbu Diana omu yayambala obugatto bwa munne, si babeepinga, naye mbu oli nanyiiga. Mukwano, bifu banange. Diana baali beeyagala ne Ahmed, okitegeera? Ahmed ne bafunamu obutakkaanya ne baawukana. Ahmed n'akwana Flora, Flora n'akkiriza. Oli n'amugamba n'oyagala ku musajja gwe nali njagadde, ne batabukira ddala, ng'era ne bajja mu kuzannya beepinga biki. Kati ndowooza Florence n'asinga ensumika nga bwe baloopa emisango, omukulu abeera side ya Flora, okitegeera? Naye ate gundi munaye gundi nze ate munaye omuwala ate ku gundi ewasinga kunyumirayo Afipawa. Ava kutiva ku ekyo mu bizannyo bino ebizannyo, era Florence n'asinga gundi neyeegoba ng'omusajja oli Africa Uganda. Nedda, kyengamba wandibadde ng'olaba nti ye group bakoleranga puroguramu yaabwe kasukaali, wandibadde nga ye group batambulira tambulira, naye olaba. Akatambi keeko nka bateereddewo nga batunnyonnyola ensonga lwaki Diana Nabatanzi ne mukwano gwe baayawukana bubi nnyo. Entabo eva ku musajja, ng'ate omusajja si muntu mulala, omusajja Ahmed Lubowa ye yayawula bano abawala ababiri. Wabula ng'abalala bagamba nedda, si musajja ye yabaawula. Wabula omu ku bo yatuuka ekiseera nga takyasobola kugumiikiriza munne. Omu ku bo yatuuka ekiseera n'aba nga alinnya eddaala ddene nnyo okusinga ku munne, ne kibaviirako buli omu okufuna obuggya ku munne. Era nga kigambibwa nti waliwo omu ku abo eyatandikanga okwogera ebigambo eby'ensimattu ebitali birungi ku munne, nga buli w'amulaba amulumiriza obwenzi, amulumiriza obwamalaaya, amulumiriza okwetunda n'ebintuntu ebirala, n'amulumirizanga okuyingiranga mu bitamukwatako, n'amulumirizanga okumulondoola ennyo n'okumutambulirako, n'amulumirizanga omukolako kompetishoni eyo etaggwa, n'amulumirizanga okugendanga mu mikwano gye n'amwogerako ebigambo, n'amulumirizanga okumulemerangako mu buli kimu ky'akola, era nga n'atandikanga omuloopanga ne mu bakama baabwe gye babeera eyo. Ebigambo ebyo byandibanga bituufu, naye biyinza okuba nga si bye bituufu ku Nampijja ne mukwano gwe. Nze njogera ku sayidi y'ab'emikwano ababiri, kanneegerezeeko oba kangereze ku baana ab'obuwala. Mu nsi muno eno kizibu nnyo abaana ab'obuwala okubeera n'emikwano gyabwe nga miwala. Ensonga esooka, abaana ab'obuwala emitima gyaffe tegimatira, kyekisooka. Njogera naawe ayagala okufuna emikwano emiwala. Abaana abawala emikwano gy'abawala tegiwangaala. Lwaki abaana abawala beewulirako ebbuba? Abaana abawala ba bigambo, abaana abawala ba nkwe, abaana abawala baagala nnyo kompetishoni, abaana abawala balogo, abaana abawala tebeesengejja, abaana abawala bayina enkwe. Ogenda n'obeera ne mukwano gwo nga muvudde wala. Mukwano gwo w'alaba ng'olina ekirungi ky'ofunye nga ye tannakifuna, agenda kunyiga mu kifo ky'okukusanyukirako. Abaana abawala baagala nnyo okukozesa bawala bannaabwe nti ye abala abeera naawe akufunako ki? Bw'aba alaba nga talina kyakufunako abeera takwetaaga. Baagala nnyo okubeera mu kifo nga ggwe obasaasira buli ddakiika aggye ewuwo olw'ensonga amanyi ye ggwe wekka asobola okumutegeera. Wabula bw'omuvaako bw'oti mu maaso, byagenda okuba nga akwogerera bigenda kubeera nkumu. So abaana abawala tebatera kubeera na mikwano, wabula baagala kubeera n'abantu be balaga nti nze nkusinga, nange nkusinga, ono talina kino, ono talina kiri. Era ojje weegendereze nti abaana abawala kasita bafunamu obutakkaanya bagenda kweyogerako ebigambo, bagenda kwogera ebyama byabwe buli omu oba buli muntu abimanye, bagenda kuyomba, bagenda kwesaasaanyaako eŋŋambo, bagenda kweroopa, bagenda kwewaayiriza, bagenda kwesalako ebigambo. Be baana abawala, ekitali ku basajja. Abaana abawala tebaagala muntu yenna abasinga. Era bwe baba mikwano nga bawala n'obaako ekintu kyonna ky'omusinga, olwo lugenda kubeera lutalo. Be bonna abaana abawala. So kati ggwe akola emikwano gy'abaana abawala, tandika obbalondamu, omanye nti si mikwano gyo. Basekere ng'oseka kitono. Bw'oba oli wa bagamba byama byo, bagambeko ebyama ebitono ng'omanyi nti ne olukera ku makya ne mwawukana tagenda byogera bikuswaze, oba ne waaba abyogedde togenda kulumwa, tolina ky'ogenda kubeera. Kansuubire nti nninawo ekyamakulu kye njogedde mu katambi kano. Gw'olowooza otya ku butambi buno? Twesange mu comment section.